Omujuzo gw'abakyala abali embuto ku ddwaliro lya KCC Kawempe gw'abembuto abaka Palamenti abatuula akakiiko k'ebyobulamu abagenzeeyo ng'akulembeddwamu ssentebe waako Dr. Michael Bukenya ow'essaza lya Bukuya. Abaka basoose kwevumba kafubo n'akulira eddwaliro okubannyonnyola ebikolebwa n'oluvannyuma ne babalambuza. Ebisinga obungi ku ddwaliro lino bisangiddwa nga bijjudde abakyala ab'embuto nga bazze okwekebejjebwa abasawo so nga n'abadde bamaze okuzaala babebi babadde bangi ddala era nga yebasibwa nsolo ebitanda ebitamala. Tulongoza abakyala 25 ku lunaku kati tubateekewa bwe tumala kubalongoosa okulaba nti akalumu kandibaddemu abantu 6 mulimu abantu nga 18 ebitanda tono nga ate abakyala tuli bangi n'eddagala nnaku za wiikendi tetuba nalyo yamulembe bagana abantu okuyingira ne babasibira ku kkubo ate nga wali risiki si wagazi at least nga baateekawo kompawundi ne basobola okukumira abalwadde ne bakola ki ne babeera babasibira nnyoebwe. Abaka basimye gavumenti olw'okuzimba eddwaliro lino kyokka ne beenyamira olw'omuwendo gw'abakyala abangi abajja okuzaala ate ng'ebikozesebwa kukyali kusomozebwa kw'amaanyi. Eddwaliro ly'eddungi ebikozesebwa weebiri naye abasawo batono n'eddagala ttono. Era nsaba gavumenti sikatusobolafuna amalwaliro gano agasukka ne mu 10 nga gali mu ggwanga manyi tujja kuba tufunye ebyobulamu ebirungi. Wa minisita w'ebyobulamu n'owa local government okuvaayo batulage engeri ki gye bateeseteese okukyusaamu mu nnondoola y'amalwaliro aga wansi kubanga kwe kusoomoozebwa okuli wano abalwadde bavudde mu Uganda yonna n'abandikoweddwako eyo waliwo abavuddeko mamboga eyo KCC. Abasawo beekokodde n'embeera mwe bakolera nga n'ekyemizana ekyasibwawo gavumenti ekibamala. Ng'otunuulira ku lunch allowance kati gye tufuna yo ebeera kwegamba ntono. Mu ngeri ye mwabangereza avujjira ensimbi ekitongole kya Global Alliance for Vaccines and Immunization Gavi mu bufunze nga kino kye kirabira amalwaliro ga gavumenti erya Naguru Teenage Health and Information Center n'ekiswa Health Center balambudde amalwaliro gano agasangibwa Bugoloobi. Akulira abasawo mu ddwaliro lino Irene Nabukwasa ababuulidde ebimu ku bizibu bye basanga omuli ebyentambula wamu n'okuba nga abasawo batono ate ng'eddwaliro lijjanjaba abalwadde abasoba mu 10 buli mwezi. Kitunyize kubanga eddagala ly'ebbanga tusabye abalwadde baffe befa population yaffe gye tusaabinga wesanga nti terikumala kubanga tusaabinga n'abantu abalala be tutabajetingiddeko. Jim Calville akola ku nsonga z'abaana mu kitongole kya House Out UK ategeeza nti bazze okakasa obanga ssente ziweebwayo abagavi zituusibwa mu malwaliro ago. To push these issues and to make sure that immunization stays as a priority both in the UK and around the world. Kobedi Utale ne Paulo Kasule bibakusakidde kule lino Bukedde TV.